Omubiri gwa Dr. Catherine yagaba baddo omusomu dolya ekiki gwazulidde olunaku olwegulo mu nja kazambi okuliraana ennyumba mu yali asule muyenga kigaibwa nti yatemulwa Ken Ronald Obonga omukubi ku mayumba ga Katikkiro wa Kamuswaga Hajiri Kiwanuka Obonga bamukwatiddyako ku lunaku mizibwa kuno eyabalazi byazira omulamu kinja kazambi n'agamba nti yakikulu lwagaba okumuloopaloopa ewa mukama we ng'agamba takola bulungi tagulawo geeti ali ku geti bwe bajja tali olwale basabidde omwego kugerezia already of Africa mbuya Reverend Father Anthony Kibira bwana mukuru w'ekigo kino asaasidde abeŋŋanda emikwano gy'omugenzi olw'okubibwako omuntu obuvunaanyizibwa bw'ati kojja w'omugenzi Dentos Kavira asibiga mmina ebitongole ebyokwerinda okwongera ku by'okwerinda bannayuganda okusobola okukendeeza ettemo n'embeera y'obunkenke esukiridde mu bannansi Omwagizi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeeza abakungubazi bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku mbeera yaviirako Obonga okutta omugenzi akisiza abakungubazi ng'Obonga bwe yakkiriza okutta agaba ne w'omulamuzi emakiri nti kituufu yatta omugenzi Dr. Michael Oria kulira abasomu dolya HK ayogedde ku mugenzi ng'abadde asinga okuleresawo empanvu mu bbanga ly'abakoledde era bakumusubwa nnyo Julius Kafuruma, Yakusaki Degree and Wawakede TV.